Olwalero olukungana lw'amawanga ga nnampawengwa omuli olwannamu ne G77 plus China Summit zitandise olwalero wano mu ggwanga era nga ziyindira munyonyo. Bwe kiti ekibuga Kampala enkyukakyuka y'amaanyi ekoleddwa ekitongole kya KCC olw'okwetegekera abagenyi bano era n'abamu ku bannakibuga bakoseddwa mu nteekateeka zino. Ni wankubaddeyo government egamba nti ya kuyoza emikono ebiri ku binaava mu nkungaana zino kyo ekibiina kya FDC bino kibiwakanyiza era FDC egamba nti okujjako okuganyula abantu sekinnoomu. Enkungaana zino bwe zigenda mu mawanga ziyamba nnyo amawanga ku bantu abazze baleeta ssente mu ggwanga ate n'okutunda erinnya ly'eggwanga mu nsi ez'ebweru newadde bino byonna bikolebwa ensi n'okulwana nnyo okulaba nti bannayuganda aba bulijjo basinga okufuna mu nkungaana zino naye si bantu batono. Bino byonna bannayuganda bandibadde babigumiikiriza singa babadde bakakasa nti ssente zigenda okuva mu lukungaana luno zigenda kuyamba bo bonna nga bannayuganda. Naye kiruma nti ssente zino ezimu ziyinza obutaba bayamba ne zikumeyo waggulu. Ebitongole by'okwerinda byo bikedde kulambula abo abanaawandiika oba okwogera ku nkungaana zino amafuukuule nti anaakwatibwa waakugulwako gwakulya mu nsi ye mukwe wamu n'obutujju. Yo FDC ng'eyita mu amyuka omwogezi John Kikonyogo agamba nti ebbanga abakulembeze bano lye bagenda okumala wano kyokka ng'abantu emmaali yaabwe yonooneddwa bannayuganda baakusigala nga bejjusa olw'enkungaana zino. Abantu baffe aba bulijjo naddala bali ku Entebbe Road n'ebitundu ebimu ebimakindi eyo eri olukungaana banyigirizibwa nnyo kubanga bizinensi zaabwe zaagoba ku makubo, abalala transport egootaanye, mulabye endooza n'emiwendo gya taxi gyeyongedde ate abali ku Lwentebe. Mu bitundu by'emakindi eri ate kizibu n'okuyita mu nguudo ezimu olina okwongera okugula amafuta osobole okutambulayo. Kikonyogo akonye ne ku kontrakiti ya ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama mugenyi pulezidenti gye yazizza obuggya n'agamba nti akakiiko kano bo tebakalina mu bwesigwa bwonna era ng'akalulu ka 2026 tekajja kuba ka mazima na bwenkanya era ng'obulala bwe buzze bubeera. Nze ndowooza ab'NRM n'ab'akakiiko ate babeere nga be bafuwa omupiira naye ng'ate bali ku sayidi emu era netunaatwetaba mu kintu kyonna tujja kyetaba mu ngeri ya kwekalakasa gerana kifuba tulina okuwangula oba twagala oba tetwagala naye nga tusubireyo mazima tubaende tusalye omupiira obulungi. Mu ngeri yemu FDC yegasse ku bannayuganda abalala okuyozaayoza munnakibiina kya Nuupu Joel Ssenyonyi olw'okugonna omulwako ekifo kyakulira oludda oluvuganya gavumenti. Ffe nga FDC tutwala omukisa kuno okuyozaayoza honorable Joel Ssenyonyi olw'obuvunaanyizibwa buno bwe yafuna era ne tumusaba ne ttiimu yonna gy'alina tumusaba akolaganire wamu n'ebibiina byonna ebiri ku opposition ng'abyebuuzaako ate era ng'abisaamu ekitiibwa ekisaana n'okuba nti tukolera wamu nga abali ku opposition okulaba tutuusa omulamwa ogw'okulaba nti NRM government eva mu buyinza. Yemu asinzidde wano n'asaba bannakibiina kya FDC naddala abo abalina ebifo bye beegwanyiza okujja bafune ffoomu kyagamba nti kino bakikoze okusobola okwetegekera akalulu ka 2026 nga bukyali wamu n'okugyawo obukuubagano nga bukyali. Aba bantu bonna bano ne ffoomu ziizino bw'otazinoona olwaleero enkya kiyinza okuzibuwalira. Twalina ba MP wano 25 twabagaba bano ne ffoomu zinga zino mu kisanja kiri ne banyooma ne batazinoona. Abalala bazinoona bonna kati bali mu paalamenti abataazinoona teri n'omu bw'ati ali mu paalamenti baagenda mu kibiina ekirala teri n'omu yakomawo ate abatuwa amagezi bazinone tutubole okutegeka obulungi tulabe engeri gye tutambula ng'ekibiina. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukkulumu. Ffe nga ndaba ebyaffe birala nnyo.